nafuna skin cancer nga ndi mukomera yankwatira olwokuba nti musula bangi nfuna skin cancer bwe nagendera mukomera nalina obulwadde bw'ekibumba obwo nga ddagala ndijja mu Nairobi hospital naye bwe mbadde mukomera mbadde sikyalifuna ate ekizibu kya hypertension blood pressure yange baasembye gipima nge 200/140 era abasawo bandikomendinze ngende mu Nairobi hospital oba mu malwaliro agasobola okutuwa specialized medication mbe nga nzijanjabwa kye sinaba kufuna olw'okuba nti passport ziri mu kooti passport yakola ki yazisigaza tukyalwana okulaba nga passport zivaayo era nkuba omulanga eri atone jeno lye bayankutte dda era tubadde n'abamawulirwa tubaitule gye tugenda okukolera poliisi oluze neŋŋa nti kati emisinde sikyayi emisinde jagwamu njagala ekyomba buyiri jo jagwamu naye bwe mbanga ntedde bulungi nga zijanjabiddwa emisinde gyaffe giba giddamu ne gibeeramu nga yensobola okumasuka nga bwe namasuka nga edda mumanyi bulungi nnyo era nalinnali enteekateeka ekikira ku uganda ssebo mu misinde eza mujjukira bwe naddukawo ku palamenti abasajja ne bagamba nti omusajja emisinde gyadduka ki era ku baava n'okuŋŋamba Segirinya kanywa nga amafuta olw'okuba nti baalaba nga nziruka nnyo bagamba nti oyo ate kuba ayinamu petrooli magulu olw'okuba baalaba ng'amba lese kyovula bwe baali batandikidde n'ebibuuzibuuzi ebyo ne bagamba nti omuntu wabaakulesikkiriza ne kati obudde buno siri physically fit ndi mulwadde siri mu mbeera nnungi so nsaba passport singa ziba zituweereddwa naye tujjanjabwe tulabe nga tusobola okubeera obulungi naye ng'era waliwo n'enteekateeka endala nga nteredde bulungi erigenda okukyalirako katikkiro wa Buganda omu ku basajja bakuterawo omugongo katikkiro webale nyo webalire ddala nalengera agi nadduli naye ng'ataddewewe omugongo gwe ate ekyembi n'afiirwa n'omwana we onenkolaganayo watusumuka nnyo ku mutimbagano enteekateeka eyo oyimiridde otya kubanga katikati omutimbagano gwatabuka omutimbagano ebbanga lyemaze nga ndi mukomera mbadde simanyi nti omutimbagano gwakyuka naye bwe nakomyewo nenzira ku online ninzira ku Facebook TikTok nze saagirikaawo nasanzewo ne TikTok ninga bannaye ebintu byonna nga ndaba bipya ninga omuntu eyakava mu kyalo nze nali nve mu kyalo okujja Kampala najjira ku loole y'amatooke ninna kati era bwe nabadde nga ninga omusajja eyakayingira Kampala buli kimu nga kipya buli omu ndaba Mr. Update abantu be nakyazanga ku Mr. Update page kati nagenza okwetegeeza nga ate bwe balina nokyazanze ninga ntandikira wakyobola mbadde mumbuuza omusajja mukyanga dda tanyiganga yadde ekigambo ninga enkoko evudde mu kyalo enkoko bweva mu kyalo ngeze Kampala esooka kwetegereza niga nti masannyalaze wabudde bukedde nga tennako okulima esooka neyekkaanya yinza okwokulimira ku masannyalaze ngeroza budde bwe bukedde kakati bwe ndi nga nkyetegereza so social media nsanze ya dominating wadda abantu abayitirivu ennyo kati obeera live nga muliko abantu emiliyoni mwenna muli live ono ataddeko n'oli ataddeko ate kati byakyuse ne wenna birekera si bwe biri nagenza okulaba olido bwayomba ne munne kati mukubo nga basinkaganye eyo nga batambula ajja live kwamuvumira kuno kubakatiriza oli wagenda n'agula emmere n'etamuwomera nga ajja live oli wagenda n'akugamba live tezikyalinga luli ate we zaalinga kubanga luli abantu baalinga bangi nnyo nga batono sigamba nti bannaffe sibaagaliza kujja naye nkyetegereza kuba kati linnya baali wambye erya Mr. Update kati noonya ddala era ndi ku muyigo gwa linnya ddala okulabanga nange nziramu ntambule n'ekintu nga bwe kyatambulanga ogenda teekawo linnya kikubanga Ismail Access kubanga ye mukulembeze w'abalinnya kyeranaira bwobanga oŋŋamba nti obudde buno kati Isima yakulira abali ku mutimbagano n'ensoloso zizintambudde bannange mu abantu mwenna bwe mwetunulamu mwenna ne mugamba mulonde muzeyizebe bantu mwe nga mulimba muzeyizebe ne mugamba nti mwenna baagi Kayima Shafiki bamako muganda wange Keizi muganda wange Alexi baani n'abalala bonna ne mugamba nti Isima okwo kulonda saaliwo king wa internet nakomyewo okulonda kulina okuddibwamu wabanga Isima gwe mwalonda bwe kibanga wesibadde mwalonda Isima nga akulira abali ku mutimbagano nze siri wansiwe zeŋŋanyi kyovola mbadde mwegendereza nnyo nga sinadda ku mpewo okwetegereza biki ebigenda mu maaso kati kyate nkitegedde leero
nti mwaddira nemulunda isima munswaziza nnyo bannaye mumwena nemugamba nti kati isima yasaanidde neisima yenyininyini ndoza tamanyi nti yalondebwa naye yenyini aleka takimanyi olina mujjukiza bujjukiza nti waigu walondebwa nolwekyo kati obukulembeze bwa isima obwo si butuufu olw'ensonga nange ndi musajja wa internet ategeeza okudda nga gwemwalonda kitegeeza okulonda kulina okuddibwamu kato engeri gye mbadde nti ndi mukomera mbadde sigoberera nnyo bintu bye kubanga mukomera tubaye tulaba tv nga tulaba mawulire naye kye njagala okubuuza okukkuta kutya kwoyo yali ayogerako kakati nze Segirinya ndi mubaka wa paliament ekirala nabagamba nti esente ezigenda okumpebwa ku motoka ngenda zizza abantu kati ani oyo yeyampa ng'oggyeko sente ezimpeebwa ne babaka bannange ne bakulembeze bannange abalala nolwekyo kato aleka naye yali anoonya likes ngala abasajja bali mu Segirinya ali mukomera naye kandonyeyo ku likes waliwo kati enkola ey'okunoonya likes ate kati yeeyongedde nnyo bwenda ku miwunda gisanze nnyo ky'omuntu akole ayogera ekintu nga sina kituufu naye ng'agamba atiisi ne banaazuulira nti si kituufu singa manyofunayo ku likes nolwekyo sina muntu nze yali ampadde sente obusente obwange obw'ekinaku bwenakwatanga neeteeka abantu nolwekyo tewaliiwo yampa yadde kikumi katale kali anoonya likes paliamenti budde bwonna ngenda kuddayo engeri gye tulabiseeko kitebe kati gundi yaffe eddako yakulabikako ku paliamenti era kolo ku paliamenti ngenda okukola maiden speech yange mujajjitya nnyo tubala tubadde kama okyawali nkekkereza naye mwe temutegedde nkekkereza naye nga nnyina w'ekintu w'ekikola ki w'ekitegekera ebintu byakekkereza akati njagala bantu mmwe mubeewo ku lunaku lw'engendo kulabikako ku paliamenti nja tubategeeza mulabe maiden speech yange nga nsonga nzinnyonnyole era ku lunaku olwo ne maama wange ku paliamenti nja kulumbawo naye kubanga y'omu ku bantu abalwanyi olutalo okulaba nga nfuluma n'akaaba amaziga n'ateekawo embeera yonna n'akola ki naye nga teri ayamba nolwekyo olunaku ne maama wange ngenda kujja naye olunaku nsaba nnyo sipiika mpa omwaganya maama nyingire naye wano ku ntebe wano maninaane lwakuba nti tebakikkiriza mu protoko ya paliamenti nti yalina kuba eri mu galale naye njagala kuteekayo kusaba kwange banzikirize maama ntuule naye awo munda awo nga tuteesa awo nga naye waali awo nseemulabeko ate ne byankola byonna byonna nga ndi mukomera amanye nti nakola ki nasiima sikitegedde kibuzo kyoasajja tebamukoonakoona akyasobola okukola basajjamu banna ekyo kinnemeredde ekyo kinnemeredde kwabagamba kuba ebbanga ly'omwaka gw'omaze mukomera nga kakati ekiriwo waliwo ebintu kati bye sikyalowoozaako kati ndowooza kusooka nejjanjaba entereere bulamu bukomewo kati mu byenyina okukomyawo bulamu butereere bwebwo bulamu bwonna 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 kati budde buno sinaba kulowooza nnyo ku ebyo naye bamukoona tonalowooza kuza kunagira tebankozesaako wantu wonna sinawona ate embaga nayo era simbi naye nze si kyekiseera kino embaga nze yamaaso eyo kansooke mali okulaba nga nzizaawo byonna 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 ebyonoonese nga siriiwo nga okulaba nga eddwaliro liddawo segibokisi eddawo okulaba nga abantu baffe tugempawalinga katono ke tulina akabakulaakulanye okulaba nga abantu baffe babeera happy nga bwe nabasuubiza nti bwe mba mpangudde Segirinya ngenda kubeera nga nkola kino nakiri ebyo byennyina kati okusooka actually bye ndowoozaako sirowooza ku byamasanyu ga bulamu bwange kubanga ate we sibadde bingi nnyo ebyonoonese bangi nnyo abakoseddwa abantu bangi balwadde ng'oli yeetagana 5,000 negimubula n'afa nga 5,000 gyokka gyokka gyafiiriddeko yadde nange sirina naye ate egy'etaano Segirinya nsobola okugisasula so kati ngenda kubeera mu activities bwe zityo ebirala ngenda sooka
bwe giba nga gundi za kibiina nteekateeka za kibiina waliwo ekiriyo nga ŋŋenda naye ebimu byendaba nga ate kati ebiri agenti naddala mu constituency mwe sibadde n'abantu nga bakyanyinako ennyonta gye nyina okusooka kuba nyina okukola thanksgiving mpite bannakawempe mbanyumiza olutabala lw'ekkomera nga wendunyumiza ku kitebe mbabuulire embeera gye mbadde gye nayitamu.